mu series nga we nabagamba ndi mu kusoma series zekyeso munsabire naye ba director bambuziza ebintu wabikutte ansa nenga ye naye sinnabikwata bulungi sikulipoti enzibu eno kyeswa bannange kyeswa nyangu naye ate enzibu abali bazanye ku filimu bakimanyi nina seri empya bagiyita omutimbagano ne Fifi da Queen mulimu awano mulimu ono omukyalo wakabi omukyala Sophie Gombia mulimu Fifi da Queen ogenda kuba premier nga ne tuli mwendi nayagala dobbo omuzannyo wa filimu mwana mundeke mmwe nayagalira ddala kanzanye filimu oba bbiri nfenve ku nsi eno nga weeri yes kakati ate ninayo ne Diana n'abatanzi zonna no bampaziriza bikwana munaye ebiwala byange binyirira mundeke kambikwatirekawo mu filimu oba mwami Nsubuga tanyigire kuba nina okkwanamu ate ku Zoe era teri mweno eya Zoe ndi sugar daddy we city basite Casanova kati oba Nsubuga tanyigire kubanga bangambye paati emu Fifi alina okuntuulako wano kyokka yayina enkota yaki bangambye alina okuntuulako tisimanyi nga sugar mwami Nsubuga nsaba